Sasa alina sifu, mwasuze mutia, kaka samuli bulungi. Sega wajewa. Kari, nae jewa liku mkama wangi, assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nkaka sana wali ya gobele loli bulungi, ilani salamu ya kutusebo, majimu nae bintu fetuwa vigonzo. Salamu ya mumu enae bolachi. Iba tu kaku. Ah, katinkaka se kutusebo bulungi. Nae, sali. Njagala Allah waliba mpado usobozi okusoka. Insha Allah. Waliba mpado usobozi okusoka. Ila njagala nsabile nyabu mpo kusoka. Njagala kuiva mumidi unabili muta. Okole hiji. Nkukolele hiji. Ogeno okole hiji. Masha Allah. Sabala uku. Ila. Nange waliba mpado usobozi okusoka. Kusaka. Kamoto kako tekari nkola mubi. Ate kwezi hija. Kwezi hija. Eja na yon jani di zane, e yon jani jiso onda na e. Evi tu biyesi bi kwate mbola. Ebi liwa. Sosami de hija. Kwa chiko tuwe sami na hija. Na nge nje sami. Iye, mkwete wa elamu kamotoka. Eja njagala nyo. Ama sa jesema tute. Ata tutute. Na nge nyesi njagala nyo. Na ya kamotoka kikasinga. Akama sika, tikasinga katuonda. Just njagala nyo. Ani muna nge. Anyway, na ya tikatigwe ya ibada sabi nyo hija. Kupu ulida kamotoka koka nina. Kaliba. Andi kati mmotoka. Uvo ya galakapia kwa wako. Akamotoka sali. Buli mtu wa inechi rotoche. Mtu wa inzo kubeleyo. Ngalaba nti tufuga nuwa. Nuwa banja bada jina. Ila banja bada jina busobozi mjikulati. Mjifuka. But no mtu wa yala sobako ni chiebo. Katugwe gombachi. Nze wali uo zine motoka. Love 4. Mpia, mode mpia. Ujiteke deva kweli love 4 hero smabiti. Yedi nkadi. Aazi no mpia. Yagala love 4 new model. New model. Nti ngansobolo tulamu wa neno. No muntu omulala nkuba kyeyo ate nkuba kyeyo wanuwa labo fota jitabiyeko asinda jirabiyeko kale kale naga chembura chembura chi chenjagala so ija okay nchegede labo fugu wano mchala wano bo mulala wano mchala mulala no mulala wano yelabo fujo giza ko kutegeza wano mchala chi nkwado mukisa mogera amanya. Ani. Mchala wa. Ina mchala kwa niyo nyanjulita. Hati katijichu. Gwe mtu wabikule mbeza nyo kutaka. Tuwa se. Tuwa se. Ozono kwa katu inangaba tano wabali yao kumuanjo. Ngatona sala wabu sazi kuhu wani. Neye tutukenda genda wenye yoyo. Kula mubu. Goma ingirijo wabutambu za makali ya maga kikagama nye nchu sololu gani. Nya wiko comments zenja uro. Ngabaga la kumanya. Embeera omuchala oli Doreen. Okay. Owe mbale. Gwe twasisinka ne rugazi. Ngembeera gyalimu. Sinungi. Okay. Ayetaaga buyambi. Ayetaaga bujanjabi. Nga ayita mu. Mukusomozebwa kwenjawo. Mukusomozebwa. Ali mu mbeera ki mu kaseera kano. Okay, kale. Two updates ku muchala oli. Actually, mwami nasive nenzo mukisa gwombadde. Bantu bangi nnyo abavuddeyo nga beebuuza ku nsonga z'omukyala Doreen. Owembale. Omukyala oyo okubajjukizaamu kaakatono, atusooke tubatereyoko ku mboozi ye ntonotono bwe twaddamu omusinga. Erugazi. Yes. Yes. Wanji? Anti mbade mbanyi iti ovale erozi je. Kuma nuru mbade mfude chiro. Ndinga aliku zibikira zibikira. Mbuku zibikira wansu? Wansu wazitua iwalinga wangalo kuyika buyisi. Nukutulo obutu zirutalo. Kwa wazi na kukani? Ate nake sente saa wazi no. Kata tao ya kwa basanza matoke na mpaka. Kwa hivyo kwa hivyo. Ayoke na buo geza mpako ni sente ze njini. Yanga bwamwe. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo. Era ngambi na ngambati. Hivyo kwa hivyo mwengali mwari mbaga na nemu sa uo.
ebyo byamwe yogera ne nuru toku ni mbali mbambu tukutese mu sente za fe nyinji okay ba kukozesa kye baagala ngabo atamaze okikutuusa kulasita okosedwa ate baganya okuvaayo kukuyamba kati gwobalosi mbalosi sina mugaso kati kusaidi yabwe ate nga bakikolanga bakimanyi nti nejendaga era ngenda kufundayo ebizibu byebimu ebyo bo baayagala kujayo zaabwe babala sente zaabwe naye namwe mbakubiriza tebabalimbanga nze bwe bankola katika kati omukyalo oyo ndowooza mwamulaba byonna ebyatuukawo y'okuggyamu olubuto na buli kimu ekyagenda mu maaso yali ng'erina kubeera treatment yes. Treatment eyo ng'alina osooka n'agenda ne bamukola scan ne balaba n'abaana ye eri mu mbeera ki obulamu bwe saawa zino eno buyimiridde butya oshegera bulungi nnyo so era abantu ne baagala okumanya updates ku mukyalo oyo naye nga bwe wawulira ku ntandikwa waliwo engeri za mirundi ebiri abantu abamu nga bagamba nti omukyalo oyo aba kampani be balina omuvunaanyizibwa okumwejjanjaba then abala nga bagamba ffe tusobola okweyama omukyalo oyo n'akola ki najjanjabibwa okitegeera bulungi nnyo n'afuna treatment ennungi nange kye nali supportinga okiwa bulungi nyo kuba ekyali kisinga okunnuma kwe kuba nti omukyalo oyo kakyanga akomawo tannaddayo mbaale kuzisinkana ki famire ye n'abaana be ate nga n'omusajja nga naye bumanyi yalaga ekintu akyesamba era takiriimu kati abantu bano kyenjagala basooke bamanye updates ne video tugenda bibaleetera kubanga bi twamaze dda bikola ki obikapcalinga n'okulaba embeera gyalimu n'ettaffaali tusobodde okubanga tukola ki tumwongerako era nja kwongera okwebaza abantu bonna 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 ababeera omuntu waba commentis esali bucommentis n'agamba nti God bless you. Oba n'agamba nti quick recovery. Osegera kiba kirungi nnyo ekyo. Osegera eyina engeri gyeyongera ku ki? Kuffe abakola n'abo abantu abali abakola ki? Era neeyanza nnyo abantu bonna bonna abavaayo ne bayamba abantu abali mu mbeera bwezi. Gw'omuntu n'oba omulabye ng'ali ku channel yonna. Ng'ali ku channel yonna naye nga yeetaaga buyambi. Oba onyamuleese oba onyamuleese gwe kasola banga kutteko vaayo omuyambe mpozi katono nnyo ale tuyamba lwalinda ekyabantu kibagambe abantu mulekeraawo ogamba nti gundi we namuwa sente zange oba obuyambi bwange tajja butuusa bajja buli bali abatabutuusa kituufu ekyekintu kibi mu mbeera zonna toyamba kuba ne tuba tuwa mizikiti ne tuba tuwa mu chachi ne tuba tukola ki oyamba mutima so toyamba muki muntu nti woteeka yo sadaka yo bakimu kiweebwayo baki omuntu oyo asobola okukikozesa yange oba owadde katonda sali sali kirungi ky'oyogedde naye ne bano abantu mbagamba kituufu omuntu oba omuwadde omutwalo gumu eba ebiri oba esatu sali olina okufaayo ennyo osobola okulaba nti omuntu ono gwe mpadde sente azitutte omuntu ono gwe mpadde sente azituusizza nze nina tendensi nti bwe ndaba ng'omuntu gwe nagenza okuyamba owulira bulungi nnyo ali katugeze mukono oba ali mitiyana neefuna omuntu aba asobodde okumba obuyambi bwa 5,000 what I do manya nti nno omuntu ono obuyambi bwa 5,000 bulungi era bwena kye bugenda okugattako but sirina facilitation esobola kutuuka kukavalinga that video what I do nkwata egyo 5,000 I call that particular person ne mugamba nti owulidde obubaka ng'omuntu alisivinga sente zino eno oyo n'akitegeera era n'akimanya so era mubutuufu nkubiriza abantu okubeerawo nga bagoberera feedback olina okufuna feedback feedback kintu kikulu nnyo ng'atangaza mu katono kati ku nsonga y'omukyala Doreen embeera na buli kimu ng'era bwe nakikugambye abantu balina omumanya the step gye tubadde tutuuseeko kubajjukira twaleka ebintu biri mu ddiiro ekisooka
kampani yeina obuvunanyizwa kono mwana omujjanjaba oba fe tutwala obuvunanyizibwa era nyongera okugamba abantu banange omukyala atukommunicatinga naye yano okumusinga tumusingana but twagala kuddamu mubaleetera nga waliwo enkyukakyuka kubanga waliwo enjawulo. Ebya kampuni si biwanvu nnyo. Anti ebya kampuni nange era kye ngamba abantu. Waliwo ebintu katika kati kulabo tiri teno kakati atono taliwo no. Omuntu yeetaaga bujjanjabi naye process eyo. Yes. Saini nga wano kakati ono taliwo lindo sente teziriwo linda mu kati. Era kati guno mulanga njagala nkubira. Nga ye eri wiringi okola ekyo. Kampuni teri wiringi. Kampani ye gamba bugambe nti omukyalo oyo mumulete fitu mujjanjabi. But ate bwe okubira eno bali nga tuli mawulire. Feedback ojiwulira. Nga bo bakulagira ddala affe abalumujjamu olubuto kino na kino. Tetwagala salira nnyo omukyalo ono omusango. Kubanga abaana bangi nnyo be bakola omuze guno eno ng'agenda kuba kyeyo ne bamugisaamu olubuto ku mpaka. Kati tetwagala peeninga nnyaani omukyala Doreen but tunuulire obuzibu obwagwawo na kye kiriwo. So videos bagena kuwa bazikola ki baziraba buli kimu ne what we need is a treatment obuyambi tuchabukola ki tuchabwetagira ddala era enjawulo bagena kuwa nga bazikola ki bazirabawo sigawa mumbera yemu waliwo omukyala era yalika kono ku lifestyle media okay omukyala oyo mwami yamukasukira ebintu ebwe nabanga asula mutoyi chenkana ilo mchale embeera gyalimu nga ino mwana omulwadde alina abaana ab'okulabirira takola nga mulwadde n'obulwadde buno obwamukenenya omukyala oyo ali ku kikati omukyala kyemmanyi omukyala gwe twogerako mbadde nsaba busabi abantu bamutegeere naye sima bagenda mutegeera batya. Tusobola okufuna ka video akatonotono ne tubajjukiza mukyalo ya kyoyo naye kati manyi oyina updates ali ku ki kati sogeno za tufuna ka video otubuli no the toilets ziri bbiri n'ekinaabiro kimu edisayine era bw'otunira mu ddala ndala mu butuufu enzimba yakyo waggulu eraga nti yali ezimbiddwa okusobola okuba nga balondirayo enkoko. Bwe baabagoba ne babagamba nti muve mu nnyumba mwe baali basula nga zino ze toilets. Bwe tutambula bwe tuti nga bw'olaba tuyingirira ddala wano eno. Wano bwe tuyingira eno y'ennyumba omukyala oba maama mwasula n'abaana be. Wano bwe tuli olw'ensonga na waggulu waliwo alina bbeerayo nkoko n'eri bwe tuli waggulu kino ekitanda atugambye nti abaana we basula wano wansi ye nga maama wasula kitegeeza enkuba bw'etonnya embeera yeeyongereza ddala okubeera embi bannange tusaasire famire eno tusobole okubanga tugikyusa nga bw'olaba maama nsanyusa okusisinkana naye nga nakusaba oyongezeeko ku ddoboozi amanya go gwani maama amanya ganga mpitibwa nikiza Juliet. Nikiza Juliet. Owa tribe ki? Kae ndi mu Tanzania. Okay. Nikulaba wano n'abaana. Oyina abaana bameka? Nina abaana bana. Wakati nina wana basatu naye nga waliyo omukulu. N'omukulu? Okay. Mu baana bo ono wakumeka? Ono. Ono waku yali wadde wakusatu naye ati abaliwo abalamu wakubiri. Bazadde bo gye bali? Bazadde bange gye bali. Bali Tanzania? Bali Luweero. Okay. Mbeera ki gye bawangaliramu? Mbeera yaabwe naye gye bawangiramu kale si tebali bulungi era nze nali ngamba yamba nga nkyakola. Okay. Omwana ono alina buzibu ki? Nga ndaba embeera gyalimu eraga tali bulungi. Kati ono omwana mulwadde agwa ensimbu alina endwadde kale na mirundi ebiri kati yalwala obulwadde bwa HIV. Ate alina epilepsi bagamba ensimbu kati mutwala mu ddwaliro
kudaira. Kugamba zimukuba na agwa. Okay. Era vera kudagala. Eriyo oliyo kwesika. Kandabeko kudagala ya vera ko. Dagala li amira. Amira lino. Eriyo kwesika. Dino nganda bakubongo bwa muntu. Manti bangamba nti mutwe gwe. Obu ekichamu kiri ku mutwe. Kati dine dagala limuwewezaako nga atabuse. Aino diberako nga alimira buli deyi ku makya. Empeke emu n'obweggula empeke emu. Bwaminsinga nga talifunye ki ekibeera. Aina okwesika kakane paka nga tugenze ku kitanda balina muteekako amacupa okuba nga atereera. Kati ate bwe masirimu wadde bwe bamuteekako amacupa. Baba ina te dagala dali bakubiramu okubanga lino bali soka ne balinzijjako ne bakubamu eddagala kati waluulu yatabuka ne mutwala ekiruddu ekiruddu nga tebategeera naye kimuluma ne bakebeera byonna nga sitebategeera kimuluma ne batusiika ne bamujjanjabako ne bakozesa baamu kuba dayatha paamu dayatha paamu ngula bugule nabo kati bamukuba bamwe mpeke eba bamwadde mpeke kati bwatabuka bali mujjako ne bamuwa injection okay kati jeri ndaga lya adinalimira daily ate oyogedde ku radde buli obudala bo nabo eddagala lyabo kyemmanyi lya daily nayo lya daily lili kati donalo naba ali no olimira mulundi kakati lino lino alimira mulundi gumu lino era ne ntekerako ne kano Jonadaga. Ne kati lino bali mpa ku beira. Kitegeeza. Kati lino ni mutwale butabika. Ne bwe ndisangayo ne bali mpa. Bwe mba sirisanzeyo mba nino dugula. Kati kakati omwana ono yazaalibwa bwati. Ono omwana namuzaala nga mulamu. Ngategeera bulungi. Kati nalwalamu akasujja ng'alina emyezi mwenda era yatandise okutambula nalwalamu omusujja n'atandika okwesika ne mudusanga ku oluyesika wabbanga ki wa myezi mwenda yatandika okwesika nga wa myezi mwenda n'abeera ng'alaba omusujja gw'okwesika abeera yesika ne mutwala mu akyuti akyuti yali ekyali mulago mulago ni mulago nga tebannaba kugiza bavuga okuva ku olwo teyatereera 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 kati ate buli obulwadde obulala bo yabufuna atya oba yazaalibwa nabo ndabika namuzaala nabo kuba nze neekereza ng'omwana nga nina obuto lwono lwa myezi esatu enategeerera nti muli mulwadde mu kyenda munaana kyenda munaana weneeyo nali lubuto namuzaala kyenda mwenda namuzaala kyenda mwenda mu mwezi gw'omusanvu nga 22 we namuzaalira ono naye ng'okwekebeza nekebeza mu 98 ng'obuto bwa myezi esatu obulwa sikyajjukira nti oba gwali mwezi ki naye nga mu 98 we nafunira olubuto omwana nga akunywezezza ayagala kwebaka okay otegeera nti oli lubuto nga nti oli mulwadde ng'olina olubuto lwa myezi esatu obulwadde obwo gwe muntegeerayo olowooza bwava kwani kuba kati nze awo nali nkyali mwana muto nte nali mpeza emyaka 19 kubanga nazaala nina ndowooza 17 16 oli omwana eyasooka ye yali mulamu wamuzaala tabulina kati obulwadde butandikira kuona omwana kati nze nze neenoonyereza kubanga ebintu by'edda ebyo ebiseera baalinga nga tebakaka bantu kugenda kwekebera mu 1990 kati nga kyeyagalye nga bajja bwe tugenda ku leba okunywa okunywa eddagala nga bagamba baagala okubakebera si bya buwazi kati kakati ndabawo ne bano abaana abalala ababiri bo embeera yaabwe eri etya bano bo bano ababiri bo balamu asookera ddala mulamu kijja kitya nti nasooka mulamu asooka mulamu saakimanya naye simanyi ne Katonda bwe yantaasa oba wali tunatandika kubeera bulungi nnyo na mwana nali sinaba kubeera na musajja nga nzijja just kumulaba ne mmala omwezi
bwentyo nofuna olubuto warani kokubera naye ngo ngalidu ono ye nalimbera na ideere kati bana abana bo bali mu mbeera ki kale bano bo tebafuna bulwadde kuba nagenda okuzaala natawanya nnyo abasawo tyenfunira eddagala ne mbaga amusawo njagala nzaaleyo omwana omulamu ndudde mu ddwaliro nga nkiraba nti abantu bazaala abaana abalamu oyogedde kona omwana ntaina emyaka agenda mu 23 23 bana abaana nga ndaba aba basinga emyaka mingi nnyo kati ono omwana engeri gye yantawanya ennyo ate nga mmanyi ekizibu kyange nti tuli balwadde nali nakivaako ekyokuzaala kubanga omwana yantawanya ono nali nkyali mwana muto nali simanyi nti nnina olubuto nga ne ndwala omusujja ne ŋŋenda kati ne ntandika obulidi nga nze nga mmanyi oba ndi mu piriyodi kati nagenda otuuka mu ddwaliro dokita n'agamba agwe wetaaga kukwoza munda nze nga simanyi lwaki anjoza munda kati zaali ziwe ng'amaze okunjoza munda zaali ziwera saba mwenda kumi ne bandeetera ono omwana nali namulese waka mu kitanda emulago dokita kyeyava ndaba naŋŋamba gwe obadde olinayo ne bebi bw'ati ko nze ye naŋŋamba family planning tozimanyi ne mugamba musawo sizimanyi naŋŋamba sisobola kusiibula nga togenze ku family planning era okugenda okuwa ebbaluwa ekusiibula wano nandagirira emulago onava emmanga munnyo mulago ne nyambuka eri waggulu ku family planning ne banteekamu kano ka implant emyaka etaano kati awo nayigira family planning dokita naŋŋamba todda muzaala bino ebintu by'ekisiru omanyi bw'oyimiridde kati awo nembeera nga ndi ng'omwana ntawaanya nnaku bbiri ndi waka omwami oyo mu kumufuna yakukwana oba bakufunira mufunire kale omwami oyo mu kunfuna tebaafunira mufunire yankwana naye nga nali ndi eno nga nnawe nkola obwawusibwa kati omwami ebiseera ebyo wamusanga ali myaka emeka wabula sijja kubulira nti myaka naye yali nga nali simanyi myaka gye mituufu naye nga teyali mukulu nnyo bw'atyo omwami oyo yayinayoko ku baana mu biseera ebyo yayinayo yayinayo abaana ze be nali mmanyiko baali basatu kati abo abaana baalina ofuna ku information bo bayimiridde batya eryobulamu bwabo sibanoonyereza nnyo obulamu bwabwe naye nga waliwo we nali mmanyi yafa naye era mu kufa kwe omwana we namanyira we baŋŋambira nti yali mulwadde kati kitegeeza obulwadde wabujja ku mwami ekyo kati ebbanga lyeyamala nga ali naawe tolina lunaku lwakiteebereza wakusuubiriza nti ono omwami mutuufu alayika alina kyankisa wakitegeerera ku lubuto lwono nga lwa myezi esatu kati nze bwe nategeera ku lubuto lwono lwa myezi esatu ebiseera ebyo nali ndi mu muzigo ate nga mmaze temukubangalo tokuba kati ebiseera ebyo nali ndi mu muzigo kati ate nga mmaze okutegeera nti alina omukazi yakufuna nga olwedde alina omukyala nyeni bali baana oba ye yali mulala era abaana abalala omukazi yayinawo abaana naye babiri gwe yayina ebiseera ebyo naye ate nga waliyo abala ate nga balina bamaama baabwe kuba alina abaana alina Nabukalu alina Julius alina Katamba alina Irene bonna maama buli omu alina maama we kati n'oyo omukyala eyalimu kati be bakazi bataano kati ate waliwo nempulira wamufuna wali omanyi nti gwazzeewo wekka kati otegeera nti alina abakyala bataano alina abaana bataano abaana bataano naye nga buli mwana ne maama we kitegeeza gwe mukyala azadde abaana abangi era nze mukyala gwawasizza bwe yawasa bwe yafuna nga talina musajja nga tazaalangako naye bonna abakazi baabadde abeera nabo nga balina gye baasooka okuzaala alina gye n'azaalawo omunane neyeddukirayo kati otegeera nti olina obulwadde nga lotola myezi esatu mbeera ki yaliwo ng'okomyewo ewaka nga mmaze okutegeera nali mugumu
When I cheated, get an and cancel. I am cancel. I am booze. It will be a young toilet of Kumbu and Nanga. Bon not a grand to him, but devoted grand with him, but dog and the Kulanam Gamsa. Jacola him bamundagit. Kuba kati mbasitya ina chakola era kansala na mbuza na ngamba naye ngoli mugumuni ne mugamza kati nkoleki batugenda tunyumya tugenda mukasenge byagenda bimbulirira naye lokuba nalinga sibitadde ko nyonti nonto bandi mulade ya mbuza kuyamala na kuya twadde na mbuza na mbuza ngeda bomanyi basoko tubulyanga babatukumya batukumya we na mala na ngamba oli mulwadde ne ngamba ye ndi muwadde kati sina chakola nimbuza musawo ngakola nti nangamba babeerawo ababadde babeerawo funa eddagala nimuga kati musawo ngenda kola nti olubuto kale natuuka ko ketsera nemba nga ndowooza nnyo kubanzira ne mukuzaala ono omwana bangamba bajja kola ki bajja kutuwa empeke ebiseera ebyo baatugamba nga mbu ebiseera biba bitandise okukuluma balina empeke gye bakuwa n'omira n'osobola ozaala omwana waki kati otuuka ewaka omwami yakitegerako nti otegeamugamba kuba nali nkyali muzigo kati neŋŋamba ebiseera ebyo abasajja nga bw'omugamba ekintu ekyo ategeera omuzudde mujja kunzuula mu muzigo nga sinnaba kwesetiraayinza okusula kubanga era ye yali mukambwe nnyo kubanga era waliwo ne waliwo weyajjanga nga ajjanga bwakusanga oba otambudde n'ogenda kati nalina kazini wange neŋŋendako nga kumpi ngaŋŋamba ozunga ozunga mu basajja bo olina basajja bo ojja nakundeetera obulwadde neŋŋaye bwatyo ekyobulwadde nakyo nakyogerako ngalinga agamba ayagala kuwa nze nanakirowooza neŋŋamba omusajja ono eyaumambabiri kati nze bwe yakoma okuŋŋamba ng'ekintu ekyo kyekyampaliriza okuba nti ŋŋenda ne bankebera nga ndibuto nekisuula kati omwami yategeera atya nti gwe naawe olina obulwadde kati mukutegeera nti ndi alina obulwadde kati nze nazaala omwana ono nali nagenda mu mujju e mulago kitongole ekya mujju nga kyakajja neki nga bwe bandaba nga ndi lubuto ne balaba nga ndi mugu ne batandika okuba nga batuzza awaka batuwayo ka transport okitegeera kati nga batulabirira kati bajjanga nga bwe tugenda mu ddwaliro oluusi batukomyanga we emmotoka ezo eza alo nga ziraga kati ebiseera ebyo nga tetwagala nnyo kweraga nti nno tuli baki bantu boogera nnyo kati nga olumu omusajja ono mumanyi mukamba abantu bano bajja kutuzzaayo omusajja nga gyali ategere nti namugwamu andeetera obuzibu sinaba kwesetinga aba alo nembagamba ogenda kusenguka wembadde ne bangamba ogenda kuddawo ne bangenda kuddawo ffe Luweero ne bangamba ffe tetukolayo ffe tugenda kujja ku pulogulaamu okitegeera naye era aba alo ne bangamba oyo omwana agenda kukubonyaabonya paka mpozi ng'okuleka ng'olina ssente neŋŋamba kale omutima neŋŋamba sirina kati kyakkola sobola kufubutukira musajja ono mubuulira kintu simesetinga kansirike ye nga bwe yagaana okumbuulira kati ategeera atya nti kati ono omwana atandika okulwala omwana bwe yatandika okulwala nalwala naku bbiri waka wiiki ku kitanda naku bbiri waka wiiki ku kitanda paka dokita dokita kali esobola nakati akyaliyo dokita kali esobola nga bampandikira eddagala ery'ebbeeyi nga sirina sente zikolaki zigula eryo eddagala dokita ne mugamba nze mbivuddemu ebyoggulira omwana eddagala sikyalina ssente kati dokita nangamba kaŋŋende ku mujju kuba waalingayo eddagala eryobwereere bakuwa eddagala nantwala kudaba nanga naye tugenda kujjako omwana ono omusaayi dokita najja n'atuggyako omusaayi oba engeri gye yali akubye omwana eddagala eringi saakitegeera ekyo tibagenda okumuggyako omwana omusaayi kati ye bwe yajja nga twali ku 15 eya dayoriya kubaomwana alina omusujja kudduka nakusesema omusujja gwakwesika ne batugamba nti baagala batuggyeko nze naye n'omwana bwe yajja otulaba ne mugamba bagambye baagala batuggyeko omusaayi naŋŋamba mugende babajjeko ne mugamba batugambye ffenna basatu naŋŋamba bwe banaabajjako bye banajjayo bye tujja okugenda nabyo bwatyo nti nze nensigala n'omwana wange
doctor najja ne muga atutiye ko ne bangamba omwami ali ne muga yagambe yangambye bwatongera bambagambe tenenzikiza ne bazija ko musayi no mwana ne bazija mujja ko musayi naye ngolwedde nali namanya dda nga sinna muzaala kati bwe batujja ko musayi baleta results nga batuga tulibala balamu Chidja chitia, okubanga wana wa sawo baga amate. Chuma chari chifu, lechatu kebida. Ndengangena na wa sawo chibakozeji, chibangambi. Mbuno mwana wa mjia kwa munga banga wangena mjia kama ziku mungu. Unengamba katichiba kwa lawaliwa kutasa kula mbuwa mwana. Waliwa tani kadore ndakana? Na analisi nalitandika. Kati, niba mjia kama ziku mungu, mbuwa kebida cerebral malaria. Cerebral malaria, bagenda dokta, nemuga dokta. Nangamba totia, na ya mazinga mjiko. Na ya mazigala vikatika ina chichamu. Nibaga mujia kwa watu kwa mbaba mujia kwa mazajia kufaninga katisija ina chintasa. Kati omusajia ategela atia mama antika. Kati omusajia kutegela ndi tulivalu wadi. Kati omana damu hata batu da kukwodi. Dukita batu wandika, batu sindika ku private wing. Emulago. Biali vya kusasula. Kati omusajia ungati gufulumira huu. Nga bagutwala negumala ye miezi. Kati nga tugenda nga bagutujja konze nuno mwana nga gubera yo nga batugwana ku bagenda ku kulonaliza tuliza tibazitwa bazitwa sitting nga batugwa muzitwali ya doctor yabasindisewa wani doctor yatugamba ndi tuli balwadde doctor yatugamba tuli balwadde omusajja wategeerera nti tuli balwadde naye nga tatikakasa teyaliwo ate yagete yaliyo nabakola ko sebabiri nga mugamba nti bali balwadde Andi nze namuletete ebbalu. Kati olwo ebiseera bona ye yali yatandika okulwala. Ayagala buvera kuzanyisa. Ye talimu okujanja. Kati olwo ebiseera bona ye yali yatandika okulwala. Nga alwala omusujja, alwala obuzimbazimba, agenda simanyi mbu ye wa Dr. Sali. Kati olwo okuyomba kuli awaka mukazi we ng'ayomba. Oli omwana? Kati bangamba mbunze nga bagamba mbunze nali amabanja mbono mwana bamuloga munali amabanja ne mubuza nyega yabigamba mbu nali amabanja mbugenda ke wamwe ebiye wamwe bibiru mono mwana embaga asijja genda bwenyinzo genda ne tumingizo mwana akola ki naterera ne muloza ndira byaki biye waffe mbuze bangambye wali amabanja ne mbuza nyega enti mukazi oya mugaye enti nali amabanja mwana ya amabanja esirika kati tebwalo olwo ng'omwana omukyala ano bagenda ng'omwami alwala mwami bwe yalwala ng'agamba omukazi we yamuloga kyenava mubuulira openi ne mugamba nedda teryakuloga sooka ogende bakukebera omuzaayi bona olaba nga tuli mulwadde ojja kumanya nti ki nti bakuloga ne mugamba tonnimba nze neezuula dda muba n'ebirwadde byammwe ne muwono n'abaana b'abannamwe naye nga tonnatwala zadde ku musawo genda bakebere ki omusaayi ng'era akolola nnyo akafuba akakakolo ng'akolola nga akanaanuukaako kati n'agenda ne bamutwala emmengo ne bamukebera ng'alina obulwadde nga balina okukebera tibbi kati bamaze okuzuula nti kati kaakati awo wenyini bwennyini abaana baneeno omala okugenda ku famire ya myaka etaano ate bo Ubazaru, chacheja kwa lizo kwa mbazaru. Katibana alana kubazara. Oli mkuru wawe. Mkuru, oli o mkuru. Omwana? Yalaga nyonga mbona wana nuno mwana, Uganda we. Katinanga manaye mama. Faini manyuli mwadi. Na ya batu bazara wana nga balamu. Togenda kudamu kuzara wana nga alingono. Ateno nituwa mzara voto. Na hiyo nzo nza devogu. Kuchika. Zala yo bato bange. Mama bana bato tujja sobola balabira. Nze njja kubalabira nti tujja kwasaganya mbalabira. Naye ndi bwomu. Ne mugamba lwati nanga mama olaba. Kati ono yeetaaga obuyambi bwa maanyi. Kisera kijja kutuuka nga nze muli ku nga amaze okulaba akuze. Alaba obunafu bwa famire yaabwe. Teri ayinza muyambako ku muganda w'ono. Atamanya embeera yange bwe nnyimiridde. Nanga mama kati naye bwe mba nga nina byenkola nga waliwo muto wange tusobola okwasaganya ne tuyamba ono kuba kati ono ye waakola ki waakuyamba ne mpuliriza omwana akyaŋŋamba
kati nange ne nnumba abasabu ne mugaza njagala nzaale omwanda abantu babaza nanga mbosobola okuzaala ne batandika ne bankansolinga ne bambulira ekyokukola nga bonna okuzaala mu omwana kati mu kuzaala ono omwana namuzaala nakozesa amateeka g'abasawo nga bwe bandagira ne nzaala omwana naye ne nti omuyonsa ye saamuyonsa kubanga egyo nali nayonsa nalowooza nti omwana ayinza okufuna ki obulwadde kubanze mukutandika eddagala nalitandika nolubuto lwono nga buli lwangenda bagamba bantandisa eddagala bagamba ng'okyali bulungi ndi ku septri kati oyo bwotyo bwewamuzaala oyagala oli abeere ne muganda we noono kyekimu kaakati ono nali sijja mmuzaala naye era olutalo lw'omusajja owange nga bya foosi olutalo lw'omusajja owange kwegamba ebintu bye nga bya foosi nali siri ku family planning omusajja ayagala kubeera nange tayagala kwambala kati neekanga nga olutalo lweyalina olw'amaanyi ennyo ennyo mu bufunzi yakukwata kyampitirirako musajja ng'ayomba musajja ayomba kwegamba ozi tiweetegese oli toli ku family planning foosi nensalawo nembeera naye ne muga naye bw'oba nfunisizza olubuto lwogenda kukola ntya era kyenagenda okwekanga ng'omwezi nga sirwadde ne ndowoozaamu ne ŋŋamba nkola abortion obulamu bwange mbulamu bumanyi ate ng'olinawo n'abaana abato nawo bana abato obulamu bwange bwenkendeza ku abortion ndaba emyaka gyange gikula kwegamba nga bwomanyi nga buli lunaku olowooza jjukira lw'olubuto olukula lugenda ki mu maaso ono ye third born ok gw'osoma wali osoma wali mu class ki P1 kati maama weebale kulabirira bano baana oba mutuufu enfaanana gye bafaananamu simbi nnyo newankubadde nti embeera si nnungi abaana bano okuba nti babeerera ddala ddala awo ku ttooyi ekintu ekisinga okumalamu amaanyi kati kaakati mu kiseera kino eno omuntu asobola okugamba nti katutandikewo bizinensi oyogedde ku hoteri oba hoteri osobola okukola omulimu gwa hoteri nganze tinekozesa nsobola olinawo ekitundu ky'omanyi nti waneeno osobola opangisaawo nembaako bizinensi genteekawo singa tuba tusobodde ofuna obusobozi kubanga era nange naye waliwo wembeeddeko awo emabega mukwano gwana nagamba singa ofuna singa engeri gye yalinga amanyi nina sente nagamba singa ofunayo sente mupangisa luumi nga just ye yakolawo nga kadipo yapangisa ennyumba nga waasula nagamba okola nga kino ekyange kati tukubawo plywood noba nga woosula nga wookolera wookola ki woosula ne bana abaana ojja kuba osobola obubalabirira kubanga oba totambuza transport nemmere ng'osobola okulya kw kubanga oba okolera oba totambula ng'abaana n'abaana oba obalabirira toteekako na mukozi nti oba ojja spending ez'omukozi era munaeranga omusajja kyekivula baayomba naye zinna emikwano gyange giikola ki era bebadde basinga okunyamba naddala muono embeera gye ndimu nga olina kuleetayo kiro nga bbiri eza sukaali labirira abaana kati kaakati maama njagala otunne wali eri osaba abantu baffe abatulaba tubasabe babeeko ekiro munnange kyonna kyonna kye batuulayo basobole okutuyamba okuvamu eno embeera gye tuli abantu mwenna abatulaba mu mbeera yange eno gye ndimu bassebo bannyabo bamaama bataata ab'eŋŋanda abako n'ab'emikwano ndi mu mbeera mbi naye omuntu yenna asobola okubaako kyasobola okunyambako neetaaga obuyambi kubanga ndabirira bano abaana bange okufuna ekyokulya obujjanjabi bw'abaana okufuna kwegamba emifaliso tebayina tulina omufaliso ogumu kwe tusulako fenna era bo bebebaka ku mufaliso nze nga neebaka wano wansi asobodde yonna yona kyasobodde ekisobola okunyamba sijja bagamba nti kino oba kiri kubanga oli kyaba asobodde kyaba mpa mbadde nsaba kunyamba nsobola okuva mu eno embeera kuba bwe mba nfunye ekyokukola nsobola okutetenkanya kuba ndi mukazi mutetenkanya
okutuuka ekiseera kino wembeeredde ombadde ntetenkana naye kati sikyalina busobozi. Kale bannange n'olw'ebigambo ebyo tubasaba oyeneneina alaba nga kimukutteko n'oba oyina mmeka tusobola okukwatiza wamu tusobola okukyusa obulamu bw'abaana bano kussa n'omukyala 0750 14 88 16 ne MTN 0780 88 87 15 ye namba gye tusobola okusindikako obuyambi ne tusobola okuba nga tukyusa ku bulamu bwa famire ey'omukyalo ono ezo zonna ennamba ziri mmanya aga segawa morishid obuyambi bonna bonna tujja bba tubweyanza ne bw'oba oyina mmere enkalu oba ngoye tusobola otuuka ino tubireeta famire eno naye ne tusobola okuba nga tukyusa ku bulamu bwabwe. Omwami ngeyo muwulidde yasiiga omukyala obulwadde mukazi wattu yali akyali muto era first born we mulamu bulungi newankubadde nti omwana ono gwe mulaba ate ye bambi teyasobola kubanga ataasibwa bwe kityo yasobola okutaasa bano ababiri ng'akitegedde era nga bwetwogerera bo bali bulungi nnyo beetaaga kyakulya kyakunywa na kyakwambala eddagala eriryawo lyeddagala omwana ono lyatambulirako ng'amira okuli n'erya ARVs lyakozesa okusobola okubanga akakkanya akawuka kali eri akamukenenya so twandyagadde tusobole okukyusa obulamu bwabano nga bwe tuzze tukyusa obulamu bw'abalala amannya nze sigamushit naye kansooke mbatambuzeeko mbalage ddala ddala embeera omukyalo ono gyawangaliramu ne wa waasula ne ttuuyi eriwa n'ennyumba gyavaamu so mbadde nsaba bambi munneegatteko nga tugenda olambula wano eno nabwe mumanye nti mbutuufu Katonda waaba alina kyakuwadde mu bulamu obwo aba sometimes takiwadde ggwe wekka naye osobole okuyamba n'abalala ababeera bakuli okumpi osobole n'okukyusa obulamu bw'abalala ababeera bakuli okumpi kati nga nandyagadde tukomewo mu maka gano eno oba mu nnyumba wano eno tetujja tunira nnyo musajja kuba yalaga mutuufu yaviira ddala ku mulamwa ne pulaani z'alina muziwulira zakwagala kutunda wano eno kati ffe katukole enteekateeka ezaffe omukyalo ono asobole okuba ng'akola abaana bafune ndowooza ekyokulya n'ekyokunywa kuba munnange bano gy'emitima gy'eggwanga gy'emisaayi gy'eggwanga bwe batali naffe ndowooza emikisa tuba tetufuna kuba wenna anaatoola nja kukusaba oba nja kusaba Katonda akuddize wonna wona abujje naye mumanye nti nno famire eno bw'otuukako webali bafumbira wano eno kiniki ekinyamu kirabye n'embeera ekitundu engeri gyekiwonyamu mu butuufu si kirungi kati kaakati omukyalo oyo ekyamazima embeera n'obulamu bwe yayitamu abantu baabulaba nazzeemu ne nfuna kkooli ye nankubira essimu n'aŋŋamba nti mukulu segawa munnange teriiyo kyavaayo abantu tebalina ngeri gyebasobola tuyambamu namugamba munnange abantu ekyamazima oba embeera yeetali nnungi oba ki oba ki naye kyenaaba nfunyeeyo njasobola okibaweereza kati gayo omulabye omukyalo oyo ddaladdala wabanga kutte ku mutima ng'olaba obulamu bwe olina engeri gy'oyinza obuteereezaamu kaakatono twandisabye nnyo nga bayita ku nnamba ezo eziri wansi tusobole okubaawo n'enkyukakyuka gyetuleeta obulamu bwoyo tannaba kuyambibwa kyo saagala nkulimbe saagala nkikise tannaba kuyambibwa kitegeera bulungi nnyo era bannange mbakubiriza abantu bano eno sometimes emiramwa gyaffe tegibeera gyakukola nnyo charity balwekanga nti gwe aba alina eddoboozi erisobola okutuuka eri abo abantu nti omuntu buli lunaku ofuna ekoozi ssatu ez'abantu onaga ndi kitugumu ndi Masaka ndi guuna ensaba buyambi naawe olabawo obusobozi gy'osobola otuuka
toka nti bannayinze ka kulo mulimu gwanga notuka omuntu oyo n'omuleetera abantu nomaga bannange yono omuntu ali mu mbeera bwete ne bwete ne bwete kati bo be basalawo era be bakyusa obulamu bwe nti ffe otumanye mbeera zaffe bw'ogamba nti ogenda kuba buli kimu ng'okiyimiriramu oba tojja kumala kukuone gavumenti ogiraba teyina nnyo kyekolawo kati olufu omuntu obuntu so naffe tutondawo gavumenti eyaffe wamu n'abantu abatulamu tubaga nti abantu baneno beetaaga obuyambi mubadduukirire ekyo kisoboka n'oba omufunde emitwalo ebiri mutwalo 15 12 3 abantu abo sometimes solobako nawezikola ki era nnyongera obakubiriza nti tulina omukyala so far right now omukyala Doreen yeetaaga okuyambibwa era nga saawa yonayona tugenda batera video ku updates then n'oyo omukyala gwe tusembyeyo kiri gy'oli okugamba nti nze ono njamu emitwalo ebiri noona ebiri bambi bayambibwe era tujja batweyanziza nnyo nammwe abaafaayo nnyo ku nkuba kyo neebaza nnyo oli omukyala w'omaani omukyala w'omaani oyo okusalawo n'agamba nti nze kampereza akasente kayambeko ku muganda wange kintu kikulu nnyo so nammwe abasinzira amawanga yonna gye muli abayamba nammwe abakyayamba mumanye nti no ffe twali mirimu gyaffe era kitegeeza nti twafaayo nnyo okumanya Doreen embeera gyalimu ne updates zaakolaki kuba ekisooka kya bina yali yeetaaga eddagala ery'amaanyi okusinga ku lino n'eddagala eriyinza okunyiga munda ebiwundu n'ebirala then nga yeetaaga ne sikaani n'ebirala bitugenda oba updatinga for this case nze ndowooza nja bagamba mwebale nnyo byonna bye mutukolera era mwebalire ddala kale mwebale kugoberera mwebale abagezaako okubanga ate mukwasaganya kino nakiri okuyambako ku bannammwe kyemukola kya bbeeyi kya ttendo tusaba Allah y'asinga okuba omugaga n'omugabirizi abaddiza omwoyo byemba mujjemu zesalira sefu segawa mwishidi mubeere bulungi mwera.